SB4 Media, Yefe Tuggussa Enssonga. Why? Obado ziza kembiro. Nti mende sikulabye. Olaye wa maji. Nese kam. Wano we wazimba wa baobubi. Asa baobubi na yego. Nabi nga wesika ne ngambo ba. Wano wa mita mkulu sebata. Mkulu sebata. Amiri. Mkwano gu. Adengiwe nsoso kula bo wa maji. Gama zo mende nda kudaye manju. Obado ziza. Socket. So kwa tukumu tima kukucha kuba? Kukata wenze kukakana. Nae, chuchu ingote ya nyoho? So kutia. Anti mpulida wandu, haba mpita chizito, chizito. Kata hati nginzo vwe kwa masa kukato kende gato kide kuwa maji. Tukia nzo kwa ungozi zako? Ela madei nda kuzako. Kana kato so wadika so loku duko kusingu wa maji? Netu manya bia nitubia katunda bizivu. Baga malubale mbeda. Manembi loko otani. Okay, tuliwa mkulu dani chizito Fullstop. Leno mgenyu, Mr. Jangwa mbozi yeko. Mkulu, zenga tufollowinga. Nangamba, yergomba, okula wako, kucha idako. Ne wakubuza ako buboza. So, mbadenzi jane mungu bila koko. Kujokula mna kunyumba yafe, ne mungu bila koko. Mr. Amir, jangwa mbozi yeko mkulu Fullstop. Na yako tidenyo, nakati achawe. Mukulu, kama angi senso kusa. Yes, Mr. Dan. Nyonyo. Wale kujia konda babo. Amina, nae nevali kusanga. Iye, nso nyo nyo kutia. So se kutia. Mkulabi, ye. Mane nagami, bane tedeva maji. Nika tingumie. Eno uniformi ya mirembe. Teva angako ya misinde. Senso kujia konda babo. Amina, sebo. Ike nagagino foka makagange. Neyanza. Msajyo nukuleta. Kama Mr. Amir, wana mita Mr. Dan, Fullstop. Tumumanyinga Fullstop. Mbrujo, wangupila kuku kasimu nga wakamu mitinga. Nangile leo ngambia, chinsanyu siza mkukubide kasimu ostruki demu. Yono. Sawa mkulu SB4, neyanza nyukulida. Meseji yanga teno jiteka mungkola. Zizenga mfollow inge banga dene ranku manyinyo. So mwami yonu yomu kubantu wabampa isanyo kuchiku uwa chinaraba nga mfollowinga kuzimba chintu chamanyi nyo misadani hirangu weba za maso guess before weba le kuzimba nineba za nyo SB4 kumulimo gwetendo kwa kukulede okunenga taka ba zenga ba yamba okutuka nga echizimbe uenchila ba sebo simu za nyoko. Sinangulwa ironsi tuse, njie nkulambuleko, kubuzeko. Sina chini, nyizo teka wetafari. Nina abansobo densha Allah. Pozo naso ni wamanya bampita, nja kuogira mulimi uroi chisirikali. Bampita koporo amuri sebata. Amiri sebata. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aba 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 aba
Otubanga tu tubasisinkanye tetwambya bufuzi. Era wala Mr. Amiringa ali mu uniform program eno si ya bufuzi tetubambya bufuzi wabula naye avuddeyo kuba nga tufollowinga olw'emirimu gye tukola. Naye najjalabeko ku mukwano gwe kuba bangi nnyo abali eyo by the way nga mwagala nnyo mukulu Ddaani nga yogomba okumusisinkanako. Nawe osobola otubira kasimu n'omusisinkanako. Mr. Amir, mukulu Ddaani akulambuza ennyumba ye. Aje mulambuze, mulage nisenge wanaja wanasula. Naye abadde azizzaako wakulabye. Abadde agenze. Lwaki tubatya nnyo naddala yunifoomu? Mwenze ngamba mututira mu nsobi. Mututira mu nsobi. Kuba tetubangako ba mutawaana ate nga ffe tubeetaaga nnyo. Waliwo ebiyitamu ne nfuukamu ab'emitawaana muganda wange. Era nga bw'omanyi. Ky'ova olaba olumu tubalaba ne tuzzaako buzza. Nedda muganda wange SB4 emirimu gye tukola tukola gyammwe. Emirimu tukola gya bannayuganda tukola gya ggwanga. So sirabawo nsonga lwaki mututya. Nengira bw'omanyi oluusi ebimu biyinza okujjamu negative olw'ensonga. Kuba oteeka enkola amateeka n'ebiragiro mu nkola olumu oluusi kyetaagisaamu kumanya matonotono ngira akuza omwana. Bagamba tekiti omwana akole ki? Ayonooneke. Naye nga tuli bantu baddembe nnyo. Tuli baddembe nnyo. Kuba ffe ne kkoosi wonna gye tuyitira batukubiriza kubeera bantu baddembe, kwagala abantu, kuba bwe njagala omuntu olumba njagadde ensi yange. Kale nno gamba nekuba nno, nga ffaani wa mukulu Ddaani ennyumba yiino etuuse tubale mu jjukumirako miti, naye tukyalina omulimu munene nnyo okugiggala, okuggala mubeeramu amadirisa, nzigi, amabaati waggulu, kwegamba ennyumba yo ate wano eyinza okuba nga kye twakakolako kye kitono. Ekyo kyo newankubadde omulimu gwe mukoze gwe gwa ttendo sofa naye ng'ate ekisinga paati esinga obunene erabika yekyabula. Simanyi nnyo byakuzimba n'akatono kembimanyiko kingi tukyetaaga nnyo okulwana naye nga insha Allah nze ndi musajja akkiriza mu busiraamu nzikiriza mu Katonda nti ejja kuggwa ate tukole n'ebirala n'ebisinga ku nju. So nkubiriza abantu bonna basically nze ndi musajja muvubuka ne mbanga okuyamba nkitwala nga nsinga n'asinziza. Fullstop tuli basirikale olumu obeera ku mirimu nga n'otagenda na mu muzikiti n'otafuna budde bugenda ku chaachi ne singa nvayo ne nyamba omuntu kyemba nsobodde alhamdulillah nze nkakasa nti nalyo ttendo mba ntendereza omutonzi. Mr. Ddaani, abali eyo kikyo bagamba kuba ennyumba yondaba tusimbye abali eyo abawagizi bange bafaani bange n'abansuubiza mwenna katono we tutuuse weewano ne neeyanza nnyo Afande okujja okunkyalira ne maama Fiina wansuubiza amabaati ogamba ompadde amabaati kati kyekiseera kiikyo ntadde ku buliti kati nitaga kuteekako mabaati kati ate bwe bibaawo nga totaddeko mabaati ezo bulite zikyama. So maama Fiina omulanga gwe wansuubiza amabaati mukwano kati wano wendi we ntuuse ne neebaza bonna bambi abampadde bonna nina mukwano gwange ali mukalazi ali Dubai obuyambi bonna bufuna obwa sementi noleta mukwano gwo omukazi wagenda okuyagana okumwongera erinnya sente za buliti wazindeetera nondeetera nenfuna anti Jackie nibambere nansindikira miliyoni nnya era netwangeze netugula ebintu bino bambi naye mbeebaza mwenna mikwano gya anti Jackie mwena bali e Dubai manyanga USA neeyanza nnyo neeyanza ege bambi mukoze kya ttendo okumbeererawo SB4 neeyanza nnyo neeyanza ege kusaka emikwano. Sinyo tukyakola omulimu gwakukyasi guno ate gwe tuliko ndabanga gwe gukyasi ekibula yate kye kisinga obukulu ne tulina kukwata mpola kasita ekintu kyaffe. Manyi okukyakukuba
asanyo nzani achaza kopolo wano mu nyumba yange ate ya soke ddalaga katonda ya sose kitegeza naba nene anti identity yabadde aina tuliyagala okuwa naye tuliteke mu kamera ba batubalekemu tubalekemu wano inshallah mutulekemu tujage na mu kamera okay okay SB4 Media Tuggussa Enssonga nyumba ya mukulu Dani bweto we chaimiridde tho embera sinunji naye nga tukiriza mu kamera yatutonda anti kijja kugwa bwe na wenna aina koli na ndo banja batusubiza nganda wange siku banja wala kubajukiza anti ubango osobodde so tuwa tukwasaganyiza wamu tulaba ngate nyumba ya mukulu Dani etuka nga sobola kujiyingira ebiriwo tubyerabire katuli mu kukola ku challenge nga ebi byali mabalala okukola ne batandika kuogera bwogezi tetujja kuogera nnyo tujja kubera nga tukola naye nga abayimiriddewo ne SB4 Media tubagala nnyo bawagizi baffe nayo gwaliyo nga tonna tufollowinga obadde tumanyi mu SB4 gyakola naye weraba mwogerako bwogezi gye gino egimu ku mirimu SB4 gyakola genda ku YouTube nonya SB4 Media Tuggussa Enssonga subscribing Facebook tunonye kwetuli nnyo SB4 Media Tuggussa Enssonga liking page ya feyo emirimu gyono gya kubanga ogisangako nawe osobola kutubanga otweyungako kko naye okutweyungako si kyamaanyi so okutweyungako mu ngeri yokontributinga ku project singa zino oba olina 10 oba olina 2 oba 5 tetuzigaana obulazo ze tugattagatta ne tubeera nga te tufulumya omulimu nga bwe guti nze muzzukulu wa Kabajja omugeye Ssebunya sime ziri ku screen eko zojja okubeera nga oyitirako kubeera ng'oyambako ku mukulu Dani jjukira nti okugaba gubeera mutima ate n'emmeeme egaba yegejja bino ebintu okugaba tubitaho ku kamera sikweraga walanga amafina ayambye omuntu abitaho ku kamera sikweraga bangi bayambye nga si bya kamera tubitaho ku kamera olw'ensonga nti kisikirize naawe omuntu ali eyo okubaako ne gw'oyamba oyinza obutayamba Dani Kizito naye akukyalo kyo olinako omuntu gw'osobola okuyamba so kubeera omanye okintu kusikiriza wenasanga omu neba nenkwata nnusu zange 10 ne ndumuwa tonvuma lwakuba nti ndikodinze ka vidiyo nga ndumuwa mba nsikiriza naawe gwe akomenti nze ngo nvuma naawe oba ofuna omutima ogwo kuba oyinza oba tebazalibwa na mutima kugaba naye ng'osobola okugufuna naye singa olaba vidiyo nga bubiri oba busatu nga mbulikodinze nga mpa omuntu oba oli awo naawe osobola okufuna omutima ogwo ogugabira omuntu oyo gw'oyinza otakikwera ku kamera kuba tulabe bangi nnyo abagaba n'agamba SB4 tuyogera erinnya lyange tubalabe bangi nnyo nga bagaba mu mbeera bw'etyo bo abayazalibwa n'omutima ogwo ogugaba so tufune emitima egigaba tufune emitima egiddiza ku bannaffe abali obubi oyinza oba ng'oli mu mbeera nnungi naye nga tumanyi nti waliyo abali obubi so abali obubi bangi tetusobola bamalawo wabula tuyambako kko tetusobodde ebisigadde ntubidekera mukama nze muzzukulu wa Kabajja omugeye Ssebunya SB4 Media Tuggussa Enssonga semanda akoze ku kamera ayambadde track shoot sinakisoboka tusobola okuba mutunuzaamu kamera anyumye aina n'entalamule ku mugongo naye nga si kyekikulu kano kalowoozo gwe ali eyo waba n'emitwalo 10 mu nnyumba yo zibeera zizo singa otwalako omutwalo n'ogwako omuntu ali mu bwetaavu oba ogenda kukungula kinene okay, but sorry, ngatatunda bakusibula. Mukulu Dani, obako bwesembe bwana basoko kugamba omuntu ali eyo. Obako bwensubula ogamba omuntu. Ese bifu. Ese jige kye shogera kubanga sanyo lye mpulira. Mukulu musanyo funyo, olwaki no yali akirota ko buloso bakirowoza ko naye kimwe sanyo okulabanga naye atisko
atani soyiti bwo musajja abamuyitanga ka full stop kako ka full stop katira abo ku kyalo bajja ka akuyitanga ka abo ku kyalo kuno kwata dama kage bajja gamba we wale wa mukuru dani sibo kiri full stop wa mukuru full stop kabigula ebiche anti kabigula Kambolo bigula Nenga tweyanziza nnyo mami wango mulunyi mama Fina mukuru tu saba kujukizako abera busy goge mazima atenda kuzina inamu issues anayo mukolo walio issues za gudde wa otanateka musente nino kudayero kumaliriza ensonga kwagamba ali bwati ne bwati naye chemanyi wanara bakatambika no tujamu guminkiriza chemanyo yoye mwesiga era tubere bagumu amina ninga yonna mtu yonna jalingo nganeta ngoweta go kunyamba nga full stop katumutsike ku mukono bana se chiwanyi siga mambo chi basomene ku namba yo nge kama somene ku namba yange eli 0 ya eyatero enene ku whatsapp bakuba ku whatsapp ngenda ku bimuna balirire na balirire eza whatsapp eza teziba ote ziliwo akuzimba kunagwa njya kubera ku dere dere nako twito jagenda eh nako Facebook TikTok benga ba video mu nyumba yo ngawe iki aha wano violinga yavulira abantu ba Victor no tugenda sambira ngo mupira wano akime nafana ampade nakaroze na ngamba jana kumpa bana nkuma eh kutide nyumba bayinzo giye kubako eh amanya batagaliza banje nenga bambi yenali eyo ngo yagala okunyamba ko mukwano nga afesto pako sajja bwati nga bafana nabo ati atumisike ku mukono enamba yange eri 0 musanvu 5 emu mwenda mwenda nyasatu munana 5 0 musanvu 5 emu mwenda mwenda nyasatu munana 5 okay enamba yokujja okuyitira kubiranga oyambako ko ku mukuru dani sharing akatambi kano likinga atera commentinga afande tweyanze tuchayirako tweyanzege nange nsanyuse okusanga mu full stop nsanyuse nnyo ku mulimo nno gwagutuusiza gwatendo iranze obuya mu bwanga abufunye tweyanze zanyu minister abompadde ati ne kyemusanyukiddeko akyali mvubuka muto obona bona uyingira maji ha Pazinga bamba. Bakirizi bayewe bati. Eh babu mpazinga bamba tagwa kubega. Nzo kubega kuba kagere paka ku mutwe. Ndatenye kubega nkutambulirako. Gochiching nanti demo kubega. Abde kumba tingena gwate bahantia. Kubega bila mukomba. Mera. Wale kumba te kutuka. Tofa mfune bisati sane mbango mulalu. So kamba bega bayaya abo. Na chitu wadde sanyu. Kuba inform bwezi tuwetulutero kuza yalanga dani wa gambye tulina kuza kobuza na efe kitwadde sanyu nti yedekereze emi tumukubide ngala ku milimu na stopping emi mujjo na jonna najja ku meeting of Mr. Dan to yanziza nya afande nange sanyu se ku pobudde no kubira ate no ngumikiriza malede chikaze maze nga sina to kwa badon ndide then nera no masanyu ganga tige yonge dokusukao bwentu se ku site Zeno nalina laba nendoza ba Katemba. Oba asi Katemba. Nenze mvyu nalaba anga kazi akayumba yumba akali awaka. Nese bongezo tuka wanonga. Kizimbe gagadde. Full stop noza kuchalo kuno. Tobere mwami. Atengina nakunjana kwesimba je bujeyo. Amina mukama mulungi. Okay, mu ate ku mukuru Dani bulijjo mu video mulaba nga bichebi kujira mbongo. Banga lienda vide Mr. Dani no. Yori wera. Hei ya mpa kareji. Manyo mtu wa kuchale njinga. Elie ya bantu banji. Katutuna full stop mganda wangono Dani. Mutu forgetting a challenge di. Ila chivula na waliriza nyo. Okulawa nganzi jali ilo. Duke kusaiti ye. Pozi necho kubiche nyizo kutaisa ho. Mbade sinza misinga kuja kuwa Mr. Dani. Mabega kao na inakafuna sewa promotion hii. Manyiba gamba akolo bulunja awo asimwa oba asimwa bega kaomba de
lanskopolo nzo butabitegera mu lulimi olwafulwe kalicha ya maje akati nomba dine vyemu wiki ngiyemu awo ne bakanyongera vye yo kubiri no vizitegeza chezo very good vi ranka doza code kabonero kalanka vyemu etegeza lanskopolo then vibiri kati ndi kudali ya kopolo mbera section commander mulamba tetugambe kuzza misango kubire Mr. Amiri ah era sina mukubira ayimanyizo kwesika naka kanzize misango ninayo nga misango kizo bana bakuchato bajenga dani karato ko musango baze funiso bana webo wabande mbu dinda ko babo abo baze be yagalide okotoguba musango akazuba takanetuka sikuwa zimbe nyumbe nene na butandika kujana mtu tujja kusiba eraga mateka banchi me bayino kunsiba ninge chote chiri yo sobra chikola okay toyanziza nnyo katuve wandu toyanziza nnyo toyanzegeza muzukuru waka bajja omugeye sebunya misadan katukuleke nange ne yanziza mwenna mina mikwano janti jake jiri Dubai no sebunya kabajjo muzukuru waka bajja muzukuru waka bajja kabajja banange ne yanziza mwenna mwenna abansa potinze mukama wangu pozi baga nti bamukwata muntu nga ne chamba bakeze bako sana kusemberera alo bino mwe mubigula sebu mirimo tukola jamwe mirimo tukola jamwe ebintu byona bitukozisira mwe mubigula okay ndoze ochulide echo subscribe liking share nga katime kanu katweko ko kubule muntu na banene chemanyi wonewe bakamabo mulabira ku muganda wa fono cha tukoledde kasi mkabila wako sikuino, kutubile ko. Tukule tuturae, tulese wano meja. Meja jeno. Gazo kuchaira kwa mkurudani. Mbaji azenge nyumba tenagwa. Katuwe nebe wedi. Nina mikwani jangi. Nenze kama kesi jamu. Ok, bela bulonji, welaba. Sb4 Media, Tuggussa Enssonga.